Zabbuli Ey'asatu. Okutendereza Mukama. Musanyukire mu Mukama mu abatuukirivu. Okutendereza kusaanira abalina omwoyo ogw'amazima. Mumwebaze Mukama n'ennanga, mumutendereze n'entongooli ey'enkobe 10. Mumuyimbire oluyimba oluggya, mukube entongooli n'amagezi nga muleekaana olw'essanyu. Kubanga ekigambo kya Mukama kya mazima, n'omulimu gwe gwonna gukolebwa na bwesigwa. Ayagala obutuukirivu n'amazima, ensi ejjudde okwagala kwe okutaggwaawo. Mukama yalagira eggulu ne litondebwa, ne byonna ebirimu byakolebwa na kigambo kye. Akuŋŋaanya amazzi wamu mu nnyanja, ag'ebuziba agateeka mu materekero. Ensi yonna etyenga Mukama, bonna abali mu nsi bamuwenga ekitiibwa. Kubanga yayogera ne kikolebwa, yalagira ne kinywera. Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga, adibya ebirowoozo by'abantu. Okuteesa kwa Mukama kunywera ennaku zonna, n'ebirowoozo bye bibeerera emirembe gyonna. Lya mukisa eggwanga eririna Mukama okuba Katonda waalyo, abantu be yalonda okuba ababe ba mukisa. Mukama asinziira mu ggulu n'alengera, n'alaba abantu bonna. Asinziira mu ntebe ey'obwakabaka, n'alaba abali ku nsi bonna. Ye yakola emitima gyabwe bonna, yekkaanya byonna bye bakola. Kabaka tawangula lwa ggye ddene, omutabaazi tawona lw'amaanyi g'amangi. Embalaasi tegasa okuwangula, ne bw'eba ey'amaanyi ennyo si yeewonya omuntu. Laba, eriiso lya Mukama liriko abo abamutya, ku abo abasuubirira mu kusaasira kwe, okubawonya okufa n'okubakuumanga abalamu mu biseera eby'enjala. Tulindirira Mukama, oyo ye mubeezi waffe era ye ngabo yaffe. Tusanyukira mu ye, kubanga twesiga erinnya lye ettukuvu. Okusaasira kwo, Ayi Mukama, kubeerenga ku ffe, nga ffe bwe tusuubirira mu ggwe.